Nkwaniriza nate mu musomo gwa Basic Church Music Skills ogwa level eyokusatu ey'aba Junior Choir Masters. Eno nga ye lesson yaffe eyokubiri. Okujjukizako akatono, twatandika ku mpandiika eya staff notation mu lesson yaffe eyasooka. Kati mu lesson eno eyokubiri era tugenda kwongera okuyiga pitch bwewandiikibwa mu mpandiika eya staff notations. Twatunuulira ne tumanya nti zino lines ettaano ze bayita staff, na zino ettaano era ze staff. Ne tulaba nti waliwo obubonero buno obuteekebwa wano, eno nga ye G clef, eryo erinnya saalikubuulira luli, manyi nti saalikubuulira, naye kati olwaleero ndikubuulidde. Luli twayiga nti eno treble clef, naye erina n'erinnya eddala eriyitibwa G clef. Weetegereze, olaba omusittale guno, guno baguyita batya? G. Kati omusittale ogwo olw'okuba akabonero kano bwe baakola kamalira wano ku G, eringa entabiro ya clef eno, treble clef, n'olwekyo n'eryoka efuna erinnya eddala n'eyitibwa G clef. Amannya mugajjukira bulungi, nkakasa nti wiiki eno enamba gye mumaze nga mugayitamu mugayize bulungi, nga osonga busonzi bw'oti n'omanya amannya agali ku G clef. Ate kati mu lesson eno tugenda kwetegereza oba okuyiga amannya agali ku bass clef. Bass clef y'eno yakula bw'etyo, erina n'obutonyeze wano obubiri. Amannya ga lines ne spaces ku treble clef, engeri gye gatuumwa lines oba emisittale n'amabanga eyawukanako ku eyo eya bass clef. Bwetegereza wano, line esooka wansi ku bass clef, line eyitibwa G, obutafaanana ne line esooka wansi ku treble clef yo eyitibwa E. Olaba bass clef etandika wansi na line eyitibwa G. Kati olw'okuba amannya gali A, B, C, D, E, F, G gagenda geddamu, nti bw'ova ku G ate oddayo ku A, alphabet n'egenda n'ogenda ku B, n'ogenda ku C, n'odda ku D, ye line eri wakati, n'odda ku E, n'odda ku F, n'odda ku G, era n'oddayo ku A. Ekyo kyetegereza. Era mu ngeri emu nga bwe twalaba ku treble clef, ng'etandika ku E, F, G, era n'oddayo ku A, B, C, D, E, F. Saagala kumalira biseera na treble clef kuba yo twagiyiga, naye kati katwetegereze bass clef, naye mbireeta byombi osobole okuba nga obiyigira wamu, kubanga oluusi ensobi ebeerawo kwe kuba nti omuntu ajja n'akwata nnyo treble clef, abayizi abangi be mbadde nabo, ate bass clef n'emulema. Kati bw'atuuka eno n'atabuka, naye tulina biyigira wamu. Okay, kati eno line nayo tugikwata bukwasi nti eba G, kasita kubeerako akabonero ka kaki ka bass clef. Naye njagala weetegereze bass clef eno nga bwe yakolebwa. Ejja bweti nekka wano bweti, n'eba n'obutonyeze bubiri. Okalaba kano akatonyeze n'ako akali wansi. Kati niwabeerawo layini eyita wakati w'obutonyeze obwo. Eyo ye layini eraga nti eyo eringa entabiro ya bass clef. Ekitegeeza ne bass clef neba nga nayo erina erinnya eryokubiri nga ye F, kubanga olaba nti layini eno eyitibwa F. Nolwekyo eno oyinza ogiyita bass clef oba F clef. Agamannya abiri tugalabye. Eno treble clef oba G clef. Eno bass clef oba F clef. Sina nyingi nnyo bya kuyigiriza mu lesson eno, okuggyako okwongera okwetegereza n'okulaba ngeri ki gy'ogenda okuyigamu amannya agali ku bass clef. Katukozese sentence nga gye twakozesezza waggulu, naye ng'eno tutandikira ku kigambo good. Eri yabadde etandika na every nga ye layini esooka wansi, naye kati wano ku bass clef layini esooka wansi eri G. Nolwekyo sentence yaffe gye tukozesa okukusula amannya tugenda gitandikira no ku good boys deserve Fanta always. Nti abalenzi abalungi Bulijjo beetaaga kuweebwa Fanta. Nkikyusaako ne mu Luganda, naye kiri mu Lungereza. Kati ebigambo bino bya Lungereza nange bye nasomeramu. Kaakati ggwe oyinza okuyiyaayo eby'Oluganda nawe bikuleetera okukwata lines ezo. Naye bw'oba oyagadde kukozesa ebyange bye ndeese, omanya nti bw'oba oyagala line esooka wansi ku bass clef, otandika na kigambo good. Good, line eddako boys, eddako deserve, eddako Fanta, always. Awo ng'omaze okukwata amannya ga lines eziri ku bass clef. Ate spaces oba mabanga agali wakati wa lines eza bass clef ogalaba go tegalina kigambo nga kiri, naye galina A, C, E ne G. Teri kigambo kigamba A, K, E, tekiriyo. Nga wano twabadde na F, A, C, E nga tulina ekigambo face. Naye era tusobola okutetenkanya ne tugamba nti all cows eat grass. Kati eyo nayo sentence tuyinza ogikozesa okulaba nti tukwata spaces. Ku bass clef tukozesa all cows eat grass nga tuli ku spaces. Ate ku lines tukozesa good boys deserve Fanta always. Kakati amannya ago n'ogenda ng'okakwata n'ogakwatira ddala. Naye njagala weetegereze treble clef ne bass clef nti wakati awo waliwo kalayini kano. Singa tugamba, si kugamba, eno layini ye A esembayo, singa ebbanga eriri wakati wano tuliwo erinnya lyandibadde ki? Ova ku A odda ku B. N'olwekyo space eno eri wakati wa layini eno ne kalayini kano akali wakati eba eyitibwa B. Kati bwe tuva ku B, kalayini kalina kubeera C. Okiraba? Aha. Bwe tuva ku C ne tugamba nti eno space nayo katugituume erinnya nga tetunnatuuka ku treble clef, olwo C olwo neebeera D. E, olabye munnange, bw'ova ku D odda ku ki? Ku E. N'olwekyo kano kalayini akali wakati wa clef eya G clef oba treble clef n'eya bass clef oba F clef, kalayini kano kaba ka C. Era kalina erinnya ery'enjawulo ke kayitibwa middle C. C eya wakati, tolaba nti ke kayunga clefs zombi. Kati olwo mba nsobola okugamba bugambi nti A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, E, F, G, A, B, C, D, E, F. Nga si nga sibuukidde, nga satandika wano nti G, ngenda bugenzi alufabeti. Kati gwe oyagala amannya nga gaagala okutabulamu, oyinza n'ogamba nti kankwate nga nva eno wansi, n'omanya nti layini esooka wansi eri G, then n'ogenda ng'owandiikamu ne middle C n'ogisaamu, oba omaze okuba nti okwata amannya ago bulungi. Ndowooza ntegerekese bulungi. Tusomye pitch bwewandiikibwa mu mpandiika eya staff notations. Tugambye nti tukozesa amannya gano agawalifu, ennukuta zino A, B, C, D, E, F, G. Kati amannya ago ge gatuumibwa emisittale egiri ku staff ne spaces eziri wakati w'emisittale egyo. Olabye treble clef bwetuumibwa amannya ne bass clef naye bwetuuma amannya ga staff kwebeeteereddwa. Kati omulimu omunene gw'ogusigazza okubeera nti okwata amannya ago mu mutwe, kubanga bwe tunaaba tusoma music nga tweyongeddeyo tekijja kwetaagisa kuteekamu good boy deserve, nedda, kijja kuba kikwetaagisa kumanya manya nti eno D, I mean eno, yes, eno D, bw'ensonga ku eno waggulu nti eno F, bw'ensonga ku ya wansi nti eyo G, bw'ensonga ku esembayo waggulu nti eyo ki nti A, bwe tutyo n'eno waggulu. So kaakati omulimu ogusigaddeyo gusigadde eri gwe gy'oli okuba nti era okwata ne wiiki eno amannya ga lines ne spaces eziri ku ki? Ku bass clef. Kati bw'omala osobola kino kikuba bulungi mu kitabo kyo n'ogenda ng'okola practice mu kukwata amannya gano nga weegezaamu. N'olwekyo kankulekere omulimu ogwo nga ye homework okutuusa lwe tunaakomawo Wiiki ejja okugenda mu lesoni yaffe eyokusatu ey'aba junior choir members. Bye.